Plastic ono mukada bakozeseddwa ko omuli ebidomola amashupa n'obusanikira bwago n'ebiringa ebyo mumukolebwa diesel ono plastic ono atema atema butundu butontono n'atekebwa mu kiwandiisa ng'ekipipa nga kya kyuma kigezaako kulaga naddala ng'omuntu wa bulijjo bw'abeera kiri nti buli ssaawa oliko ka plastic k'okozesa oba bw'otaba gw'oba aba neighbor oba omuntu omulala yenna abeera kuwa abeera alina bu plastic bw'asuula oba anywedde amazzi agasudde nga bakozesa enku bakuma omuli omusigiri nga bikiddwako akabala ky'omuliro gye guva oluvannyuma ne bateeka eppipa erimu plastic ku sigiri eno eyitibwa rocket stove ekibikisa ku sigiri eno kwe kuziyiza omuliro okugenda obutereevu ku pipa erimu plastic waya ezipima ebbugumu ziteekebwa mu sigiri eno okusobola okulipima obulungi nasonga temperature gye tuba twagala enaba makati ga 45 ne 25 munda muli kati nsonga lwaki tuba tulina okussaako eno mita tubeere nga tulaba ki ekigenda maaso muli munda ebbugumu eryetaagisa bwe liweera plastic onaasaanuuka era neyeesera omukka ne guyita mu payipu okutuuka mu kalobo akalimu amazzi diesel ono olwatandika okwekuŋŋaanya kungulu ku mazzi enjawulo ekiriko kiri nti kye twasooka okukola ne bannaffe bano abava mu University of Kentucky mu America nti kyali kikuwa diesel naye ng'ate olindako olina okukirinda kiwole kino tekiyina ebyo kino ky'osuula mu busuuzi oba n'akakadde katugambe aka Uganda miliyoni emu osobola okukola ka reactor akatono oba ne miliyoni 10 ate okola kinene okukakasa nti ddala ekitundu kye kyetaagisa bateekamu akati ke bakumako omuliro ne gwaka kiro emu eya plastic ekuwa lita emu eya diesel diesel ku pampu leero ey'amafuta alinga ku 13 eza Uganda diesel ono nga tunamuteeka mu yingini yeetaaga kusengejjebwa okugyamu amazzi agayinza okuba nga gayitiddemu bw'otasengejja yingini ekuba kye bayita yingini okukuba kubanga mubaamu amafuta n'amazzi okusinziira ku profesa Nobo Banada enteekateeka eno esobola bulungi okuyamba okuteekawo emirimu okuziyiza abavubuka abangi ensangi zino abatalina mirimu bwekolamu omulimu ne bugamba nti kakati process eno ogiraba ffe katunoonye pulasitiiki ffe katubeere ku kyuma ffe katutunde diesel ffe katumunoonyeza akatale kyokka agamba nti omulimu guno nagwo gulina okusoomoozebwa kwagwo obuzibu bwe ndabako buli nti okufuna diesel oyo olina kukozesa nku mu gulundi ogusooka so twetaaga okuba nti ekintu ky'okukozesa enku nakyo era ndowooza version eddako tujja kijjamu